Atamatu Kitalo MP wajeno yoweri tibwabura Museveni afiride mukabenje ku PROJOURN media kwena josinzira okubanga te kumukutu kuli tugamba video sokanga no jilikinga ate wobamaze gwe omupya no subscribinga no nyigana kade netusobola kubanga te tweyongera yo nentumira kubana abali e Jordan abali e Saudi Arabia abali mu Abu Dhabi na abali e Bahrain yona jemusinzira bagamba chemukola okubera kumukutu chamanyi ekisawa zino amawulire getuze nago mawulire gami danga na biwobe na dala mukambi eyekibina echa National Resistance Movement ngono omubaka parliament amanyidwa nga Patrick okabe ngono wa NRM ne mchala we awamo ne driver wawe bonna atemwa tubasaniddewo mukabenje dekabusa akagudde encha ya lero wali enabia tauni mubudaka district emotoka yabwe UBK 995F yatumire ganye atene chimotoka cha trader mumbere yo bano bonna bafudde nengera chigambibwa kuba nti ye omwami yasose okutukirawo atolwa maze okutuka omuchala ne bamudusako muddwaliro ate mutusa muddwaliro eyo gyesobodde okubanga yakutukidde kotadate ne driver reports tazina confirminga bulungi bambagamba driver ono achali mumbera mbi eranga bagezako okumusabira esala alime kubanga ate na ye akutuka na inga ye tanna kutuka officially na inga bambi esala za mweze tagisa mbwe kacho akabenje wakabade na kunkulu ate matuto ino kwegendereza mbuli chetukola ulinso mti embera teba nyangu like inga commenting inga ero subscribe inga kumukutu ogwa PROJOURN media.